Kale nze Sonko Muhammad nzizo confirminga nkomye wano ekyali wajale twabadde emisana ku nsonga z'emmotoka. Mu background yange bolaba awo emmotoka we yabadde weyajiddwa ebadde eyogerwako ebingi mu ggwanga erya Uganda baagitwalako n'ekomawo ekaaba amaziga ekola biki and so on. Waliwo akafaananyi akatambula akalaga nti waliwo ayise ku kkubo lino n'akuba emmotoka ye ekifaananyi mbu yakomyewo. Nenyagala obbaka kasanti wano wendi siina kye ndabawo emmotoka teyakomyewo tennadda. Polisi nga eri wamu n'ekitongole kya UNRA baagisiseewo ne bagitwala. Twategeddeko nti bagitutte bweyogerere enasembyeyo kubanga nkitegeera n'emmotoka teriiwo, tewali mmotoka. So nkomyewo nga yemusaba enzigi enkole update era ndi ku kkubo wano eriva ekireka nga lidda ekyali wajja lokonokitinga bagiyita Namugongo Road naye emmotoka teriiwo. Mukitegeere bulungi nnyo. Kale nze Sonko Muhammad nzize just kola update eno okuba nti ate embalaga kino kancuke ne side eno omulabe side eri waliyo amafuta agashiro ndoza mugalaba so bwekityo bwekiri tewali kiriwo. Kale nze Sonko Muhammad.